Omulama gwaluna kumukaisa nyo. Oh, banangi. Obudde tebukutte nnyo leero. Era bubunkutte naye era tujja kutetenkanya. Ndowooza ensonga wagitegedde bulungi gye twayogeddeko. Songa nagitegedde naye maama bikyankutte entegetege. Tabikkiriza kukwata ntegetege. Nze ndabanga eyo enkola yokka egenda okutuyamba okubeera nga buli omu yeesiga munne. Siganye tujja kwesigangana. Naye muganda wange obiyita byangu ebyo my husband. Byangu buli mbeera ogyemanyiiza bwemanyiiza. Okimanyi waliwo message esobola okujja ku ssimu nga tomanyi gyevudde. Ng'olwo munno omunnyonnyola nti message eno ekugeze naye simanyi wa gyevudde. Kati we bulikeera ku makya ne wabaawo akawala. Akakusindikira message. Ngera nkubuulira nti nno munnange mami. Waliwo omuntu asindikidde message naye simanyi gyevudde. Tugenda okubeera nga tutambuzaamu amaka. Naye okakasa tunaakibeerako. Ojja kumalako buli mbeera kwemanyiiza nemanyiize. Okimanyi nti okweyabiza munno si kibi. Kirungi nnyo mukwano. Naye waliwo bye weerekerayo ng'omuntu. Mu bufumbo ewe tebikola. Tuyina kubeera muntu obu. Nga balaba twalagana mu kanisa. Tuyina kuba obu. Ono binywererako. Obuzibu bw'abasajja kwogera bintu ne mubita tuukiriza. Nze ndi mwetefutefu binywererako. Okakasa. Weewaawo. Naye nze sikiwagira. Ojja kiwagira buli kintu okyemanyiiza bwemanyiiza n'okiyiga. Kati yiga engeri gye tuyinza okukuuma mu bufumbo bwaffe. Otambule bulungi munnange nze ngenze. Kale. Bye. Oyinza n'okubeerawo nga boyfriend ye yakwanako edda akimanyi wafumbirwa naye ng'akyakulondola mu bufumbo nga naye omugambo omusajja byatandika tajja bisobola kino kyatandika tasobola kkimaliriza. Omulama gw'olunaku mukayisa nnyo.